Wasabu ni wanyama wale masakata vibes. Tulie no gerenge. Wale ngele wanabaita wu Palmarina. Chibuga HPH zimbi wa Enegaruga. So, sakata vibes sazi weji wa isemu kumpola mpola. Mlawe bintu ngejebe kore wamu. I think mu Uganda chibuga chisoso zimbi wa. Nga chizimbi wabu zimbi wa kubela chibuga. Ngoze kwa binevijia bikula nacho. Chino chichimu kubisoso kubanga bizimbiwa. Binji na hivi tono, keep left. I think ndozo la ingereje bachi planning amu otuka wali entrance. Eri huji wa kubatu njibaraze. Mulimu round about ngudo. Zili muzo naza highway formati. Zili biri biri left and right. Construction genda mumaso. Bizime ndozo angawa vila babi na vichalibi pia. Of course walo nebi ya gweda. Erabi obi ya gurwada. Simanyi wabi gurwa abili zingibwa obabi pangisibwa. But watunuli landoza formati yengu dovola ba. Itau nini liku mazi. Wala wajita Pearl Marina. Chitegeza nti the Pearl of Africa, Uganda. Wetuli. Marina chigamba chiva mubigamba bimwe bikozesebwa nnyo ku mazi. Tuje chigamba chivaita marini. Ogenda ku gugu yao ebe chikulaga nti marine eba eza akabinja akadukanya ebya security ku mazzi osegedde oba security ekolera ku mazzi ye marine bagambe keep left. So what if ze not dawali ne tufuna yo kizimbe kimu ekireka bulungi abantu bakirabe bulungi anenge nzimba yo ya mutindo nnyo ngudo bazikola zagwada eza interior kati kubula ko lugudo lumwera ole bali okola oluva ku entebe highway okujja eno egerenge egerenge I think 0 kilometers nga 15 kuva ku entebe road o 15 ku 10 around there zedda chikanga musanvu self drive oba musanvu ku 15 ngobadde tolina kugoba. I think ina nyumba ejja tuwa vyennungi. Yep. Ebizimbe ebiri muno byebimu nga kino kyekimu ku byo ye nfaanana yabyo ambawezu omuwano. Mulabe bulungi kyenjogerako. Leero nze njiriko manyiga mugongo ali mu kugula Freak Friday. Leero ku Sunday alowooza bamutundayo. So embeera bwetyo ennyumba evako apartments nya ngelina compound elina parking elina everything oli wadembo jitwala yonanga family muntu omu oba nopangisa ko ka segment nomulala na panka ko ka portion gote tugene mas environment is very calm very calm obera wano na weda bila mutufu nti oli gerenge. Gerenge nge linya. Linya lia charonyo. Na yenga. Bobe ila yu ateto swa kujukira nti oli mocharo. Abama nyinti ne kubo ilije gerenge. Lia mfufu. Very soon chigenda kubanga chinyumwa kwa bunyumia murugero. Nti ede nyo. Kubo ilia genange gerenge lia ringa ke mfufu. Because construction eri continuous non-stop bakola butawero okulaba ngolugudo lugwa ekibuga bagendo kigulawo I think kisigazayo ndoza ebizimbe nga monana ku 10 okubanga kigwa okuzimbibwa bulungi kyona kigwe then wasigale waboleyo kubanti wale bajja abantu bajja okubeerayo ku ejeno compound ngovudde mu kikomera kyebizimbe compound yegendera dala mpaka ku nyanja era oba ofuna lake view eri very open era oba tudde wano ngo sirikiridde owulira bulungi nnyo amaloboozi g'amazzi saako n'ebyobutonde byonna ebibeera kumpi n'amazzi oba mu mazzi oba obiwulira bulungi eyo sound ennyuma nnyo okuweweeza omwoyo oba ebirowoozo naddala abasajja nga maanyi ga mugongo abasula bakakaalukana akola emisana n'ekiro abamukola so bwawummulako abayetagaka environment wekati n'olwensonga eyo
sakata vibes tayari tumide mwana nega mantike balete balambuzeko of course yesonga mbenga mazimanya chi montebe I'm sure binji nyowe biti amu Uganda za olengerele walele construction eche yongerayo ne zawali wali out of bound because construction echage na mas tusobola kusala kutoka yo nenga wana ba wawedde engudo zozi la bazi kwa rada za gwada ambade magamantino mu Uganda bio bila bikabinji na ye muntebe this is one of a kind it's the first of its own still sure awache ne chindu chikole wa government obacha muntu chiri mu ensi East African Community East African Community eh ne Kenya je chiri Tanzania eh then ninako lugambo olumunti palmarine eno omugaso gwayo ba ensonga lwaki bagizimba ano nti bagenda kubanga bakyusa chi tugambe nga olaba Luzira Portobello nkwa example not in reality nayenga we chandibade kifanana nga olaba Luzira Portobello nti bagenda kuba wano ebyamaguzi ebisinga obungi kuleka Victoria webituukira okuli ebyo ebigenda kukisaawa entebe n'ebyo ebiyingira ekibuga Kampala kivula abalina okukolawo nga ekibuga kirabika ddala nga kibuga enguudo nzimbe mataala kamera mwezi lolede bi installed era wajjana obudde bw'ekiro ate wejjusa olabira ddala nga buli kimu kiri fine so olusema kaga muntu kale tugende embeera bweto bweri oli wadde mbo okujja okulambula yeno mulo tebagaana okujjako ekinaaba kiwedde simanyi be security binaabeera waliwo abakuuma naye tebakugaana kuyingira as long as ojja mu ddembe n'osaba ne reason lwaki oze bojanga jola gato manyi yofu kwa sere bakugana. Be, bakugana. Ne bojanga linen songa nti ndi mulambuzi. Wagamba ye kakati. Boze kulambula. Nti kati yingira. Na ye wano ne wano ne wano. Tasukawo. Palmarina entebe gerenge garuga. So I think this is what I'm talking about. Bechwe chigendo vera. Egenda kuba beach ya tabu nyo bwenava ewende. So wano wajja kuba wa madara gakirireyo. Echo nacho. Zamchira ibenave. So kati. Ntegezeddwa konti obojja enegerenge olengera liri eryato liri kandi zoominge mulirabe eri eryato eri bangambye nti no awo bazimbirawo emmeeri wote tusobola kugendawo because wali prohibited naye nga I think oba otegeera kye ŋŋamba emmotoka ezijja eno nsajja yeah so kyekyo bwe kitobwe kiri Nenga sata mbudenze ka Dine manye ga mgongo They are representing Sakata Vibes You don't know Bulijo ye gwe Yenze chisebo sebo Bwa kuata kamera ya Sakata Yeroku kama wange ya achiriko Ya achiriko ni tiko Wamune DJ Santos Big up on yourself Santos Wadio kufaku Esa andes ba ne DJ Saimo MC Saimo yo now Aline chi baby Checho baba. Mwawa ni kebango. So that is what's up. Kaimasha fiki ebintu webito ino kujja nolambula. Kastone kwatako. Fengatu. Ngatujja. Ngatuchiringa. So for now, tewana bela commercial to the public. Ntosola kujenongoze kuchakala tekinaba ne I'm sure kinaba chiwedde
abantu bajja kujanga bachakale banyumirwe beyagale aterwa chinedda wali very very protected wali ranye chibira to be honest it's a very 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 nice environment abotunulira environment za abantu abagala abantu abasirifu walunje nnyo ebizimbe bizimbe bitundu abatondebwa so ntegezeddwa ko wano mukulu Simon ti obwa biro enjingira mu mitwalo mukage ja dola ngogula permanent nenga olabe yo nti eriko gundi rooms eziriko kati buli room ojigula mitwalo mukage buli apartment kati obwo yagala gula yonna yonna nyumba yonna then chim simany center ogata gatamu kuba nyumba yonna inzo bake apartment singanya then vasegeza mitwalo mukage ja dola ndolo mabidi mwena gwengo babulunji so checho kintu kirunji nyo Palm Marina no aigerenge egaluga ngawe gamenti ziri kilometers nga 15 ku 10 okubanga otuka wanegerenge gerenge mwalo gerenge landing site yemku landing site sezili mu ntebe oboli yawe zili recognized mu Uganda naye bali geza ko kusayo embere chifula international ntege bade mpufunya update sinti azino Palm Marina zizimbibwa it's an African an East African organization something zizimbibwa mu mawanga ga East Africa kumyalo kuleke Victoria to be honest ekintu bwekiti nina muwenge ndowooza nti oba nakiwulira ke e Rwanda jinasoko kiwulira kati okiba kize wano mu Uganda then we are good to go I think Uganda yemu ku nsi za East Africa zina space enene kuleke Victoria kitegeeza batwongereyo obulala nga webuti babasale ne bay nafe nafa basakata vibes tufuneke kitebe